Kulamusizaako nnyo omulungi akyali ku MRL TV eno program akandida Sports Penalty mutwogerera ebyemizannyo bingi nnyo okuviira ddala no mu ggwanga erya Uganda okwetooloola ensi yonna nga tuviira ddala mu muzannyo gw'omupiira ebikonde emmotoka z'empaka okudduka n'emizannyo mirala mingi nnyo era nga bulijjo Kigoza John Jeff nze abeerawo kubanga tutembeeta ensonga zonna ambeera ne muganda Nkalibala Timothy akamusabe ababuuzeeko ate tulina n'omugenyi waffe era naye tugenda bba tunyumyanyumyamu naye mpola mpola musajja ajja kutujja batumubategeeza netimo nsooka obuuze ku balungi abatwekumbirako abatulaba ku MRL TV tusosootera ebintu bye tubaleetedde mukisa gw'amaanyi buli tubeera neno ku mpewo zaffe MRL TV tubeerawo ne tukuwa ebyemizannyo ebisinga eby'amaanyi nga womanyi nti liigi eddamu n'ebiseera ebisinga byo tugenda bba nga tutunuulira nnyo ku University League kuba olw'ensonga nti omugenyi gwe tuyina asinga nnyo beesingaawo ate n'ekirala tugenda kwongera nnyo okutunuulira ku mipiira nga egyabaddeyo tugenda kukola contribution y'amaanyi nnyo mu byemizannyo olunaku olwaleero era mwekuumirewo temuvaawo Timo bw'atyo basobodde okubanga bategeeza akansabe omugenyi waffe guild president agenda okubanga addako omwaka 2021 Mutesa One Royal University Chifampa Lawrence agende maaso n'okubanga abalamusaako abeebaza emirimu gye musobodde okubanga mutuusaako engalo ate tugenda kubanga tunyumya naye kuba musajja munnabyamizannyo nnyo ajja agenda maaso n'okubanga abategeeza position y'ebiti byakola mu byemizannyo mumanye tulina muntu mutuufu Mr. Chifampa neyanza nnyo lwakakisa kano kemumpadde MRL TV era amanya n'eddoboozi Chifampa Lawrence nga munnange bw'abagambye olwaleero tuzze kubeera ntwogera ku nsonga nnyingi nnyo nga bwe mugenda oziwulira mu puroguramu yaffe era tulowooza nti gwe ali awo atulaba era atuwuliriza tovaawo tugenda kubeera nga tukuwa ekisinga okuba ekirungi weebali nnyo weebali ddala butereevu njagala tutandikire ku mpaka za Star Times Uganda Premier League emipiira gigenda kubanga giddamu okubanga gitojjera Timo saagala nnyo tumale budde emipiira tugenda batukonako mitono kuba obudde tulina bingi nnyo ebyokwogerako naye ng'olunaku olwaleero KCCFC egenda kubanga ekyaza police ku maka ga MTN Omondi Stadium erugogo kwegamba mu njogera ennyangu omupangisa Landlord agenda bba akyaza omupangisa kuba bonna ababiri bano tumanyi nti police ekozesa nnyo MTN Omondi Stadium ng'amaka gaayo ne KCCFC tugana banga tulaba abasajja abasinga okusamba omupiira gwa Kawowo njogera ku Mike Mutebi ne Abdallah Mubiru by the way nalabye jo coach Abdallah nga akyogerako n'agamba nti mune coach Mutebi yadde akyogerako n'agamba nti ogumu ku mupiira ogugenda osinga omunyumira ye nga ye nti coach Abdallah Mubiru alina omupiira ddala gwazannyo ogwo gwayagala flowing football ayagala nnyo okugaba naye nga police obuzibu egenda osanga nti council egezezaako okukomyawo abalwadde baayo bonna n'abaana abadde mu unders abadde bakubira gundi abadde mu under 20 nabo bagezezaako okukomawo tugenda kutunuulira ku basambi ab'enjawulo abagezezaako mu gino emipiira ena KCC gyesembeyo ogoba kuba ebadde kulani ya mipiira ena naye lwakuba okugezesebwa tekubadde kwa maanyi tebadde esamba nnyo ttiimu zino ezisembayo wansi kubamu ku basambi badde bayimiriddeko nga Brighton Kani mwana mulenzi Sadati Anaku tujja tunulira mwana mulenzi ono ada bakubira baka yaabwe Musa Ramadhan sorry adani ona ada kuba Magambo Peter ade bagezezaako okukwatira timu ya council mabegaawo kuviira ddala ku defense okutuukira ddala mu maaso then oba otunulidde timu ya police nti egenda kwetooloolera nnyo ku mwana mulenzi kujjukujjubwa mwana mulenzi Tone Maweje wakati then ono omusajja akulembedde top scorer Mululi agezezaako Brian Mululi adagezezaako banoonyeza goal suubira nnyo omupiira gulenda okugenda obeeramu nnyo amagoal olw'ensonga nti abasinga abaagala okusiba kapapula bayinza nnyo n'ogukwatiramu over 3.5 olw'ensonga nti bakochi bonna tewaliwo yeezibira bonna balumbi ate tumanyi nti tiimu ya police erina ba veteran jukiramu erina omu ku defender tumanyi olunaku lwabeera omulungi si mwangu nnyo Muhammad Hassan oba amuyita Ahmed Hassan omusajja oyo akuba baka yaabwe agezaako naye okubeera ow'amaanyi ennyo mu baka then n'abasambi baabwe bonna tumanyi abalungi simanyi oba ne Frank Zaga n'abeera ng'ali kiriya tusuubira nnyo omupiira ogwo okubeeramu over guyinza n'okugwera maliri nga gagoolo 3 ne Derek Kakoza yakomyewo yavuddeyo mu under 20 era yagambye nti wetwamulabakawo nga yogera agamba nti naye olunaku lumu olw'okuwummulamu ate mbeere nga nzira ku club noza fomu gy'abadde ataddewo mu mpaka za under 20 ejja kusobozesa omutenesi Abdallah Mubiru okuba nga muwamu eddakiika nga ziizo newankubadde ng'akyali mu koowukoowu olunaku olw'enkya URA egenda kuba nga ekyaza Vipers ku Arena of Visions Luweero ku kisaawe kya Ndejje University ekyenjawulo ekiriwo nti bano ababiri
abe basinzo obonera mu liga esayino bali kubonera 3-3 nti Vipers eri ku goal difference ekitadde waggulu simanyi mpira guno tyabo ogenda gula banga Vipers ebadde yakamala okuveera mu mpira ogutabadde mwangu muyakwadde Soccer Club Villa negikuba goals abadde 3 kubwerere kisingo nyuma kweno gundi kweno threat egenda obera kati wala ene Vipers nti bonna be bakulembedde balina obonera 3-3 kati ekintu kigenda beera eri ani anasinga okuorganizinga tumanyi nti URA yemu ku timu esingo tebera mu set pieces ate Vipers etera nnyo conceding nga ita mu set pieces tugenda kutunulira kuba mu kubasambi abenjawulo betuyinza okwogerako mu URA abagezezaako okukola ekyamaanyi tujja kutunulira ku mwana mulenzi Shafik Kajimu Kuchi oyo omusajja atera olumu obeera kapitaano waabwe tujja tunulira ku baana gya mubaka yaabwe eri organized nnyo gye nsinga okwagala ewali Benjamin Nyakojo wayimirira ne Hudu Mulichi wane Pombowa engeri gye bayimiriramu emabega gye ba organizinga mu baka yaabwe then tujja tunulyako n'abamu ku basambi ababadde abamaanyi ku tiimu ya gundi ya Vipers abagezezaako gikwata bukya bakomyawo n'omwana mulenzi yabanonyeza goolo Yunus Center then ne bana ba Paul Muchwerezi badde bajja ne bakolako additions ez'enjawulo suubira nnyo omupiira ogwo okugenda maliri gwa goolo nga 2-2 oba tiimu ya URA ogenda ogukuba olw'ensonga nti URA egenda kwezibira ng'ezinduukiriza nga yisa kuba Cromwell Mukwala n'abasambi abalala ab'enjawulo empira emirala producer afajja kuba gibatera wansi mpola naye nga Bull agenda kubanga ekyaza kitala babadde bakamala okufuna wini yaabwe bakubye Watso Giants 3-2 mpabwe prediction yo Justin Dabe ogwo mpira gugenda beera muzibuzibu kwa kati kyalo already yamazedde okubeeramu ne boost y'enjawulo simanyi ngeri gye bagenda kwasaganyamu ba Bull naye nsubira kitaleesa ogoba ogwo omupiira oba ogukozesa amaliri Mbarara City bazezayo mu Dennis Livingstone Mbabazi oluvannyuma lw'okuba nti yagobeddwa ku kyetume ndowooza gano yagafuula amakage bw'avaamu bw'anoba bw'addayo so bazayo Livingstone Mbabazi bagenda babakyaza Bright Stars mpira ogwesimanyi nti ogenda gugenda kubeera eri kaceeka omanyi obuzibu bwa Bright Stars naye kati ebadde erakasidde ebbanga nga tewangula nti erina obubonero 14 mu league kitegeeza nti erina okunoonya wins ez'enjawulo kuba oba otunudde nti ttiimu ya Bright Stars enjawulo kati gyebadde nayo wawo yajja nekwatamu awo netandika okuba ku bantu bayo mpola naye ate kati ebadde ezzeemu okulakasira ezzeemu okubonaabona nga bagikuba so nsuubira nnyo omupiira guno eno ttiimu y'Embala olw'ensonga nti yakafuna kocha omupya ate kati eyina ekyo oba nkiyite ki nti bafunyemu maye buli ttiimu efuna nga nja kugeeza ku ttiimu ya Chelsea nti buli ttiimu efuna omutendesi omupya buli musambi yeepika ayagala kulaga kochi kyanjawulo kati basajja b'Embala bagenda kwagala laga kochi ekyenjawulo era nsuubira nnyo Mbala ogoba omupiira ogwo Watso agenda kubanga ekyaza Busoga United omutendesi wa Watso Douglas Bamoyana oluvannyuma lw'okuba nti yaweereddwa kkaadi emmyufu ku mupiira gwa kitala yagambye nti alinayo wiiki 3 agenda kubanga alangira kyazaako omupiira gwa Uganda either gwesonyiwa oba obiviirako ddala nno oba okuwummulamu kaakaseera kubanga kizudde nti buli walaga barefali tebabeera kusaidia naye abadde abawaki ku Wakiso olumu neebuuza ekintu Douglas kyadayongera ku Wakiso nekibula olw'ensonga nti Wakiso yagisanga teri bubi nnyo naye kati etandise okuddirira ddala simanyi ki ekitawanya Wakiso kuba ebiseera ebisinga batambulira nnyo ku musambi waabwe oyo Vianney Sekajigo waba talese performance atumujjukira nti ne ku kitala yali agezezaako teekawo performance nga bagenda bakuba kitala nga bagenda bakubwa goolo 3-2 yagezaako teekawo performance naye era amaanyi ge yateekamu banne tebageza contributing kimala oluusi nali nsubira Giligala atendere gwe batera okubisaamu bbaka bamuwa naye maama ebiseera no tebakyamuwa simanyi ddaga kyabala nenze kiri eri naye nga sisuubira nnyo Wakiso kujjayo omupiira ku Mutesatu Betway Stadium ewankulukuku Express FC mukwano gw'abangi abagenda kubanga bakyaza kyetume Express ebadde yakamala okubwanga ekubwa omupiira gwebadde tesuubira kubanga gugikuwa UPDF yagikutte ttaayi wali ebbombo so simanyi Express nti bayinza okuba nga bakomawo ku winning grounds omutendesi Charles Waswa Bosa agamba nti eno esizoni yaabwe balina okuba nga beetwalirayo akantu simanyi omupiira guno naagulaba otya nakubadde nga badde bakubiddwamu omupiira ogwasookera ddala mu season ekisinga okunuma ku Express nti no season weesinza okwagala okulaga amaanyi ate ttiimu endala nazo ezibeeredde ez'amaanyi kyekintu ekisinga okunyiza nti X eno season ebadde ennungi nnyo tutunulira ku basambi babadde ab'omulembe nnyo
tubona tubadde tujjanga tubamenya mu programs eziyise emabega naye X ekisinga okunnuma kati simanyi oba eno gundi gye babakubyemu luzi tegenda bazzaako wansi kuba tujjukira muti ebadde ffe tukiyita okubanga mu kapiira ebadde Virgin ate tennabakulozaako ku bukambwe bwakkubwa naye kati keyawezezzaako ku bukambwe bwakkubwa egenda kukomawo etya mu winning ways kigenda kusinziira coach engeri gyagenda ku boostinga mu basambi be nabategeeza kyakukola olw'ensonga ebiseera ebisinga ate jjukira nti n'emipiira ebiri egisembye babadde bagiwangulira ku penalty ojja kujjukira ogwa Busoga n'ogwa Kitala era najja nkugamba nti Express etandise okulaga obubonero omanyi babawo omulabe wobeera nga atandise okufuna obubonero obumutwala Express namulaba nga anaatera okukuba omupiira okay ku lunaku olwa Sunday Soccer Club Villa omutennis Edward Kaziba abadde akamala atuzibweko ekinyogoga yabadde kitenda ne bamukwata goza ade 3 kuberere bagenda kubanga bajaza Onduparaka nalabyeko Onduparaka onge ina abasambi bayalese n'abamu ne batasondo zegenda maso n'okubanga yeyubula era benge kyasobola okubanga esigala mu liigi simanyi mpira guno tyabona agulaba naye nga gwenda kubeera wali bombo omaye Onduparaka eronda bulonzi naye bambi distance ye bamenya nnyo okufubutuka waggulu eyo okujja eno wansi okuva mu north okujja nsi okusamba omupiira ebiseera ebisinga kibawamuko obuzibu abasajja b'Onduparaka abo ate nga ne ttiimu ya Villa ebadde yakava mu kkuba omupiira kati esaawa gye bayinza okugamba nti bagenda kwesitula naddala nga kapitaano waabwe oyo ne Edward Kaziba captain gundi Asmani Alishe then Edward Kaziba baderikinda hero balina okwesitula ba David Owol balina okwesitula kubanga ttiimu yaabwe badde etandisola kasi etandise okuddiira ddala ku speed eya waggulu ebyensonga finances olumondoza zibatawanyanya abasajja ba Villa abo n'ebintu ebirala bingi naye nsuubira nti Villa ejja kuba omupiira ogwo lwakadde golo nga 2-1 okay good tugenda kati mitala wa mayanja nkimanyi olina obbanga olinayo katiimu kowagira newankubadde nga abantu abasinga nga mwe tutera okyaza zino ttiimu zetusuubira zikirimanyi twazirazaako wano omusala n'atugamba mpagira West Ham ne tugezaako mubuuza ebibuuzo tuba West Ham agimanyi nga saba era agimanyi bulungi omanyi baga abasajja bano ba intellectual batera nnyo okubeera n'ebintu ebintu bya bibeera complicated abasajja agedi nga wagira Nottingham Forest kati ab'amasuuti babeerako n'ebintu ebyabwe ebyenjawulo era ng'ebibafuula ab'enjawulo ku balala naye nga olunaku olwiiki eno twabadde n'empaka za UEFA Champions League awamu ne UEFA Europa League okusinziira kati webanga yabadde emmere oba lujjuliro waliwo abamu ng'emmere yaabwe yaweddeko njogera ku ttiimu zinga Juventus Barcelona ttiimu zinga Sevilla ne RB Leipzig zo zamaze dde okuba nga ziva mu kikopo kino simanyi kintu kikyo oyinza okyogerako na kiki ekitulengeza ku balondo naddala nga Messi ne Ronaldo tubale tumanyi tebatera nnyo bbeera ya final 3 well kyetuyinza okwetegereza ennyo mu byemizannyo ebiseera ebisinga kiva ku preparation teams gye beetaddewo ebiseera ebisinga preparation neeyamba nnyo era bw'oba ogenderedde ng'ogoberedde International Olympic Committee bw'eba egezaako okuteekateeka abasambi baayo oba abakungu baayo abagenda okuba nti batwala ebyemizannyo okwetoloola eggwanga ba emphasizinga nnyo ensonga eya preparation before the match kati ebiseera ebisinga amatiimu agasinga ekitero gajjako abamu tukitunuulira nti ebeera preparation so ndowooza baka yandibadde ewangula ekikopo kino ku mulundi guno naye tulowooza nti oba oliawo bayinza okuba nti neeteekateeka ebadde ebulamu amateneekirala nti n'abasambi abamu bagenda bakaddiwa ababa Messi building nga obataba Messi agenda akaddiwa ate nga bwe tulabanga yalinga yakwatidde kiba kibi nnyo omusambi obbanga yakwatidde ttiimu yo naye nga agenda myaka 35 then ojja tunuulira kuba n'abasambi abalinganga ba Gerard Piqué ojja tunuulira ku mwana mulenzi Sergio Busquets abalinga abasigadde kuba ba Iniesta bo bakivaamu ndowooza kyobadde ogezaako okulaga nti atimo empaka za UEFA Europa League zasobodde okuba nga givaayo Manchester United yagenze maaso n'okuba nga etukuba ekyewuunyo ng'ebula seconds 10 zokka omupiira gugwe AC Milan negifunako awe goal gyendowooza nti Man U bweremererwa okufunayo ekikopo kyonna sizoni eno goal ejja kubeebaseze kubanga ttiimu zino naddala nga tutuuse ku knockout stage twagala nnyo ttiimu gye tutunuulira okuba nti kirimaanyi kuba tusobola geraageranya Man U na AC Milan n'obateeka ku level y'emu of course minzaani ewunzikirako wa Man U anga kusaawa zino sebo kusaawa zino kuba mbyafaayo Milan ebajjamu nnyo naye kusaawa eno amanyi bagamba history
atera okwerepeatinga AC Milan yamu ku timu esinga obonyabonya timu z'Ebungereza tujjukira yali 2008 yajja ne kuba timu ya Liverpool ku final yadde Liverpool yajja ne kola revenge tujjukira Steven Gerrard nga bava emabega omanyi timu ya Milan ezezimba ebyafayo naddala ku mpaka z'Ebulaaya ezo Natunulidde omupiira gw'eggulo nti AC Milan yateebyemu ne goal 2 ne bazisala nzijukira goal ya Kessie Frank Kessie gye yateebye wawone goal gye basosotte baawo balina omusajja asose n'abateekamu naye Manchester United yadde eyimiridde bubi nnyo lwakuba nasanyukiddeko kintu kimu nti omwana ono omuto Madou Diallo yazze n'akuba omutwe gwabadde excellent nnyo walabye gundi gye yataddemu okuba omwana ku myaka 18 omutwe gwe yakubye nalabye nga agenda beera one for the future oba olaba engeri gy'adda akolamu runs engeri gya movingamu naye nga AC Milan yadde n'emikisa egisinga otwala omupiira ogwo olw'ensonga nti yalumbye nnyo Manchester United sebo gw'ogamba mu Manchester nene mbawa nkwewunya kuba Manchester yadde efiira migwa njirese nti nsonga nene nga njagala kujja point nti ebiseera ebisinga timu gye tutunulira nti nene olina okutwala chance ya first leg n'otirawo omuzannyo so second leg ogenda okujja nga pressure wajjajjako dda nga bw'oyinza olaba Arsenal nti yagulumbye kwawe negujjayo 3 kwa musobe banaddirawo nawonna oba Emirates oba wa nti ojja kulanga Arsenal pressure teyina ne nakubakamu ne nakuba B ne walire plus moment result yona eyamaliriga 0-0 manie bevaamu okay naye nga kyensuubira ennyo nti no AC Milan ekyalina weapon y'okuyitawo bwasose ne outplaying wakati naddala wabadde Kessie yabasambye ennyo abasajja ba United obwedda abagaba omupiira buli bwe kyetaagisa kyemmanya abasajja ba United gye bagenda okuddayo banyumyeko bagenda ku revisinga social ina okutuula engeri gyagenda okubitingamu Frank Kessie wakati then abasambi alabadde ate bafunyemu obuzibu nti Zlatan teyatandise mu Zlatan teyabaddewo Mandzukic Ante-Rebic abasambi abamu kuba amaanyi singa tugenda mu second leg nga abasajja abo webali tuyinza okulowooza ebintu bino nga tubyogera otherwise okay empaka za English Premier League zigenda kubanga nazo ziddamu okutojjera naye nga tugenda kubeera twilight nga ku mipiira gye tusuubira nti giyinza bbanga gikwata ayagala bakubuukire tokakonyeeko Arsenal basambye bulungi okusinziira ku n'omutenesi Mikel Arteta gye yagenze omaaso n'okubanga aleetamu ttiimu nti engeri gye yagireseemu wagirabye nti ayagala ttiimu eri balanced nti basobola okuba nga bakima omupiira emabega ate n'ogenda maaso ne babeera nga bateekawo ki enjawulo so Arsenal of course win yo nabadde njiraba okujjako nti okuzanyira ennyo mu kisenge kino kyaleese obuzibu Dani Ceballos endooza nsobi yakubiri agenda maaso yakusatu agenda maaso n'okubanga azanyira mu mupiira akuba ojjukira gw'omupiira wali omupiira gwe yakoleramu ensobi era ndooza ali Europa League ogwa Benfica Arsenal bakola nnyo ensobi emabega kale basically kyensobola ogezaako okwogerako ne Granit Xhaka n'agabula ku bandi ne wano Ceballos yabadde abizadde ogwokubiri so ndowooza balina okwewala ensobi ezo ebaanaba nga bakufunayo gama yonna season eno by the way kyenasinza okulaba ku Mikel Arteta eka league yagivuddeko n'okukiika kati focus yonna agitadde ku Europa League kuba tiimu gye yasomye akulaga nti focus yonna agitadde naye ekintu ekyasinze okunsanyusa nalabye goal ya Muhammad Elneny yabadde nnungi nnyo neyo n'omulenzi Martin Odegaard engeri gye bakubyemu goolo zaabwe bambi goalkeeper tomunenya kuba goalkeeper yakoze saves ezabadde ez'enjawulo wawo ya Pierre-Emerick Aubameyang wabadde ebintu bingi naye nze kyansinze okunyumira mu muzannyo ogwo Arsenal yagezezaako kwagala okukiringa kuba kano ka tiimu ku Olympiacos jukira mbadde bakekwata emirundi 10 nga buli omu yakakubako munne emirundi 5 nga temuli maliri kati kaze neyo gundi nga kamanyi nti omusajja kakola ki kamwesobolera naye bambi byazze bubi naye nga nsuubira nti Arsenal egenda kuyitawo naye abasajja abezzaako mu maaso wagenda obba obuzibu naye nga Mikel Arteta namulabye nga ayagala ekikopo but balina okuddamu okwetereza mu kisenge kyabwe nga woogambye n'abye David Luiz eri gundi gye omupiira bwe yadde agabidde omusajja then balina ne pressure kwe basambira mubamu essaawa dakiika nga 3 wonna ne babeera under pressure okay Premier League Leeds United egenda kubanga samba Chelsea ale kick-off olunaku lugenda mbalwa mukaaga akusaa zigenda kubeera 9:30 gugenda kubeera ali ku Elland Road simanyi mpira guno tyaba ogenda gulaba naddala nga Leeds era bizenti performance yetaddewo abasambi bayo timu zitandise okubeera nga timu ezimu zitandise okuba nga zibeegomba nalabeko Liverpool eyagala mwana mulenzi onakuba bulungi kalefuti Rafinha oba tunulidde nti no tiimu ya Leeds kati nalabye kochi waabwe bambi nga ali mu nyiike nti abadde takyagira naye nze kyesinga okwagala ku Leeds nti yemu ku tiimu esinga ogaba omupiira bagenda sanga side ya Chelsea nga eri ku form nene wesisuubira kujja kabonero kuba otunulira coach Thomas Tuchel abadde agezezaako okuzimba Chelsea
Chelsea ate nga shaping ate buli musambi amuwa manyi buli wokomyawo emitima gy'abantu egiba gigenze zijjukira abasajja ba Alonso adde bagenza agala na kuwumula mpira kuva mu Chelsea Cesar Spilicueta Tanko adde bagala kudduka abasambi bangi bakomezaawo emitima gyabwe Antonio Rudiger kati bawaayo 100% yadde Leeds ekolachi ebadde y'amaanyi Okay, Crystal Palace agenda kubanga ekyaza West Bromwich Albion ndozo mpiro go bana babiri basubira okubanga betebatebamu ne Everton ekyasobola okubanga eteekawo impact ku Burnley yasubira nnyo Fulham newankubadde ngeri waayo ku Craven Cottages okubanga efuuka ekyenjawulo eri Manchester City newankubadde nga badde bakamala okubanga bakuba Liverpool omwayo goal yabadde mu kuwa Southampton ne Brighton susubira nyera Brighton kubanga etisa newankubadde nga basamba omupiira oguwooma ne goals kyaliza bbula nnyo wano wenjaga tubeereko nga tuteekako nnyo ebirowoozo nga tugendako mu bulango Leicester City ne Sheffield ogwo of course osubira Leicester kubanga ekuwangula then tuwindoza tunakomera mu mpira gwa Manchester United n'ogwa Arsenal okay katuveeko mu bulango bwa kwamba baffe Kigoza Alton Wendi Kalibala Timothy tukyalina ne good president agenda okubanga awangula entebe essaawa yonna amwana ndowooza yemagere agenda kubanga bwanyola endowooza ze akatukome tovaawa. A glance at the AIM Regionalism Empowerment. When you take a sport or either take a deep look at the way the AIM Regionalism Department is devoted to the practice. It is hands-on to every participant and backed by the well-stocked studios of Royal FM and AIM Radio TV. The department has fed the global practice with outstanding personnel backed by professionals in the practice, and it is seen from the products of the different students. Take a glance at every sector. The Royal FM has all the required machines and personnel to release a well-backed student. The MRO TV now has some of the most competitive programs in the media world. It is Mutesa One Royal University Journalism Department. Kukulisaayo nnyo mu bulango bwa kwamba baffe MRU TV program Canada Sports Penalty nenkwebaza gwe afisaawo obudde notonyako ku mikutu gyaffe gimugatta abantu ku Facebook ku YouTube kibanja MRU TV kakeeka ne ku Twitter n'osobola okugenda maaso n'okubanga otufuna n'olaba ebyemizannyo ebyenjawulo bitugenda maaso n'okubanga tukola n'amawulire agakagwawo Kigoza John Kalibala Timothy mwetuli nnyo olunaku olwaleero nga betubeera bulijjo n'ensonga enjawulo temwerabya nti tulinawo good president agenda okubanga ali Entebbe Kifampa Lawrence kansoke mubuuzeko katini mubaweeko ababuulire kyekyenjawulo kyabaleetedde Kifampa yani kuba twakirabe nti abulyaza amaanya bwennyini obutamubaleetera mu byonna bya mizannyo abali eyo naddala mu abaana abafollowing ebintu bino wano mu Mutesa One University nammwe abali eyo mumanyi ebirowoozo byamu na bya mizannyo agwe musobola obbanga mukolegana naye. Well, nga bwakugambye muganda wange amanya n'eddoboozi nze Kifampa Lawrence era nga neesimbyewo ku ntebe ennene ennyo ey'obwa guild president kyokka nga ffe nga bannabyamizannyo tulowooza nti okufuna omusajja alinga nze kyankizo era kigenda kubanga kisitulira ddala omutindo gw'ebyomuzannyo mu Mutesa One Royal University. Kifampa Lawrence abangi beebuuza Kifampa Lawrence yani abamu bamuwulira mu mawulire bangi bamuwulira nga ayogerwako ebintu bingi abalala bamuwulira ku kampasi bangi bamuwulira abaana ab'enjawulo nga bamwogerako nti muvubuka akoze kino naye aliwo omuntu oyo so olwaleero yayimiridde mu maaso go gwe ali awo atulaba era njagala ogenda mu maaso n'okutegeeza nti Kifampa Lawrence mwana nzaalwa ye Kamengo okuva mu Mpigi district era nga tuze tukola ebintu ebyenjawulo. Kifampa Lawrence in align with the sports nasoma sports administration era nga mutegeera wansi w'ekitongole ekya International Olympic Committee exactly era ffe tulowooza nti okujja kubwa guild president kyankizo nti agenda kuyamba nnyo ng'era bw'azaakola mu institutions ez'enjawulo okubeera nti agezaako
kusitula ebyemizannyo mu kisomero lyaffe lino. Yesebo kifamba tugenda batumamongera nga tutukidde ddala ku kinyusi lwakyali wano naye kasooke tujjewo ensonga zino kuba nazo nkulu nnyo. North London Derby egenda kubanga eddamu ate nate okutojjera ajjukira nti leege yasooka Spurs yakwata Arsenal negikuba goozi ali 2 ku bwereere asoba komawo olunaku lugenda kubeera lwa Sunday saa emu n'ekitundu eyakawungeezi wano mu ggwanga erya Uganda wali ku Emirates Stadium. Arsenal egenda maaso n'okubanga ekyaliza emipiira eneno mbiranye y'amaanyi okuviira ddala mu mirembe egyedda tebitandise kati Timo bana babiri babadde mu mpaka za UEFA Europa League ekyenjawulo ekiriwo nti basobodde okuba nga bawangula ate wali tugamba nti yabadde n'obudde obuwummula nti ono abasambye midweek agwowummudde okujjako nti Spurs bwogitunuulira essayina abasambi bayo balabika okuba nga bali ku foomu y'amaanyi bw'obageraageranya ku basambi ba Arsenal. Simanyi mupiira guno otya bonna ogulaba naddala nga Jose Felix Mourinho ali musajja muzibu nnyo naddala nga asaze ttiimu yanafa ba Arsenal. Manyi kyengenda osooka okugamba nga sindaba kumenyaamenya mupiira guno omusibi wa betting osobola ogenda n'owa Arsenal omupiira egenda gukuba goolo 3-2 lwa nsonga zizino ekisookera ddala Arsenal Spurs nadde ndaba omupiira gwe yadezanya Dynamo Zagreb Spurs yaleese abasajja baayo bonna ate squad ya Spurs ne ya Arsenal esooka squad ya Spurs ntono nnyo ku Arsenal ekyo kimu. Ensonga ey'okubiri nti Spurs yakozesezza amaanyi mangi kuba ye Mourinho wamu ne Arteta then ogateko wa Manchester United yani social bonna bagoba ekikopo eki buli omu alowooza omukisa gwalina ogw'enjawulo gwakutwala liigi mune gwakutwala Europa League kati obuzibu bugenda kujjira mu liigi kuba Mourinho naye alaba ki takyasobola twala ki ayina okukiikira anombana mulimu endooliito kati yogera alaba Mourinho ng'ateekawo amaanyi naye nsuubira nnyo Arsenal okujja omukuba omupiira emipiira gibadde mingi bazze nga basamba naye nga oba otunuulidde nti egisembayo Mourinho Arteta tatera nnyo okugwira abasajja abo bwe batyo bakuba ate Mourinho tatera nnyo kwagala muyigirako naye ku luno nsuubira Arsenal okujja goba omupiira goolo 2-1. Okay. Manchester United tujimanyi nti wakati teta nnyo kubanga ekola bulungi egenda kubanga ekyaza West Ham ya David Moyes erabise okubanga eri stubborn season eno simanyi kusaazi genda kubeera 3 ane dakika 15 omupiira gulabise okubanga tegugenda beera mwangu naddala nga Man U badde bajja bafuna disappointment AC Milan badde basuubira okubanga bajjako obubonero naddala nga bali ewaka bwejja ne bajjako akantu akabonero ante ne goal ey'omuzinzi Marcus Rashford ayinza okubanga taliiwo Bruno Fernandes omutindo gukagenza maaso n'okubanga tegusebengerera simanyi nti omupiira guno otya bw'ogenda gulaba guna social alabika nga akati esaawa Fernandes gogamba yakoze n'assist mu Europa ne yakusembayo goolo yabakubidde by the way Fernandes yalinga nga akwatidde ttiimu ya United yeyo then nze kyensaba balina okusuulako kuba olw'ensonga nti oba otunidde ono omwana Amadou Diallo nze nsuubira nnyo nti naayina asingako ku Daniel James esooka naye wa speed bajja kwekwasa mbu James wa speed nono omwana wa speed naye James si class ya United Manchester United ina abasambye balina ogisambira si Daniel James kati nsuubira nnyo bandirese omwana Diallo najja so winning a penalty ayina speed ayina acceleration najjako abasajja then ekyala United kyalina okuworking upon ku defense yaabwe ekolaki erina obwengeri gye batawanyamu balina okuddamu okwetereza munabe Bertrand Bailey yakomyewoko omu ku defender oyo omusajja omuddugavu omuwanvu oba yasalawo busazi myaka naye alwala nnyo simanyi lwaki anti bagamba akozesa nnyo amaanyi wakati obuzibu bagenda sanga West Ham naye Jesse Lingard engeri gyali ku buyazi kayinza obutabakubira kati ekyo kyekigenda obeera ekizibu ekisooka nti Lingard ali ku buyazi kentaga yakuba ate nga y'omu kubadde basitudde omutino ng'atadde West Ham weri saawa zino obonera 48 top 4 singa Lingard badde bagenda muwaamu ade agenda alaga bakama be ti y'omu ku basambi abalungi saawa zino yaketaba mu goolo mukaaga mu mipiira mune goolo mukaaga mipiira mukaaga performance egenda erinnya suubira nnyo ttiimu ya West Ham okozesa Manchester United amaliri nga tetuluddeewo nnyo ba Declan Rice nze nsuubira bano esajja kino ekyamaanyi Mikel Antonio tusuubira abasajja ba Singh Tosan tusuubira Bowen abasajja bangi abamanyi mu West Ham nsuubira nnyo amaliri okay mpaka bwe zigenda okubanga zitambula tujja kubanga tetwongera maaso n'okubanga tukutangazaamu empiira egyo nga giwedde mu programs zaffe ez'enjawulo wano ez'ebyemizannyo ku MRU TV katwana tutuuse ku kinyusi
lwaki mutulaba nti fe abatutera kwambala amasuuti ate makati gaffe tulinawo omusajja anekanekanye nabagambye nti good president agenda okuba nga addako teri kulanga kulala Kifampa Lawrence Kifampa musajja munabyamizannyo njagadde nemekulu isaayo nnyo kubanga okwanjulako twakukoze dda nga bwozze nti oyagala ntebe weeteeseteese otya okubanga ositula ku mutindo gw'ebyemizannyo mu kitongole ky'ebyemizannyo wano mu Muteesa One University. Webale nnyo olw'ekibuuzo ekyo. Kakati nno ffe gwatulaba eyo ku mudiiro lyo wonna w'osinzira okubanga otulaba ate ng'otwetegereza ffe okujja ku ntebe eno ey'obwa guild president specifically mu department ey'ebyemizannyo tulowooza nti bingi bye tugenda okukyusa ate bingi bye tutaddewo okubeera nti tuyambako abayizi bannaffe okubeera nti bakivinga talents zaabwe nga bwe balowooza bwe kyandibadde kikolebwa. MRU background ya sports yayo tebadde mbi lwakuba nti ffe ng'abamu omukulembeze yenna bw'ojja ku ntebe mulimu ebintu by'olina okusooka okwegendereza mu sectors ezimu ez'enjawulo nga nakajoyininga university eno bampa omukisa nensobola okubeera nti mpa omukono eri abo abaali beetaaga okutrainingibwa volleyball nembeera nga mbakwasaganyizaako era maaki yaffe yasooka twagiwangula nga tetukaluubiriddwamu era tulowooza nti oba oliawo ne maaso gye tulaga bigenda kuba bitambula bulungi kuba omusajja olwaleero ayimiridde mu maaso go nga bwe nakugambye nti nasoma wansi w'ekitongole ekya International Olympic Committee so mmanyi kye kitegeeza okweteekateeka okutegeka okuprovidinga okutraininga okuinsertinga skill n'okulaba nti before nga tonnabagenda mu tournament obuwanguzi because obuwanguzi bw'omuzannyo babufuna mu nteekateeka so si mu muzannyo guli ogwolesebwa ku kisaawe mu abasinga gwe mugoberera. Kifampa esebo nina kibuuzo kyange kimu tunulira nnyo Muteesa eno nti basinga nnyo beesinga ku volleyball then nekirala beach soccer ndoza bye bintu bibiri byasinga okukola ki okugoberera naye nga ebyemizannyo bingi nnyo waliwo basketball ebiseera ebisinga ffe tubonaabona nnyo n'ekisaawe naddala abantu asinga onyumirwa omupiira wano ku Muteesa sinaabawo tiimu ya mupiira manyi ya beach soccer eyo mupiira yo weeri ezo ba weeri naye bemanyi mu bigambo netugiraba nnyo kati soko mbuli engeri gyogenda okwasaganyamu administration waggulu engeri gye bagenda okconnectingamu tumanye nti Muteesa egenda sambamu ne St. Lawrence kwa University Leagues abaana basamba omupiira tulaba zinkumba zimakerere ziki lwaki Muteesa te contributing a mwezo games n'ekirala yo Muteesa enakyaliza wanga emipiira gyayo singa otugamba oba bitadde mu nkola. Webale nnyo nze nno ayimiridde maaso go emabegako nali nkoleddeko mu institutions ezitawa services n'okusinga Muteesa kubanga nze ekimu ku bintu bye nzikirizaamu nti singa ompa space then nsobola okubeera nti nkuwa ekyo kye weetaaga. Omuwala waffe omu yawangula East African MVP mu basketball era ng'oyo yayita mikono gyange ko n'abantu abalala because tuli tiimu nnene nnyo abagezaako okulaba nti tuyimusa ebyemizannyo mu institutions ez'enjawulo ze tujja tutambuliramu so tulowooza nti oba oliawo mu basketball tulowooza tugenda kubeera nti tukwatagana n'ebitongole byebimu okubeera nti bitukwasaganyizaako okuinsertinga basketball mu ground kuba abaana ebadde high demand mu kaseera ke tubadde nga tunoonyezaamu akalulu. Ekirala volleyball already nabadde nfunyeeyo ku volleyball net olw'ensonga neesanze nti volleyball court gye tulinawo emu yokka tesobola kubeera nti efacilitatinga abawala saako n'abalenzi kale noffe ne tulowooza nti singa tugezaako okwongerako volleyball ne bwe ziba bbiri volleyball courts kijja kubanga kituyambira ddala era n'etyemu nze kennyini nasobodde okuba nti nkwatagana n'ekitongole ekimu netusobola okubanga tugifuna nasobodde okufuna DSTV gye ndowooza nti bwe tunaaba tugiinstolinze mu main hall yaffe abaana bagenda babagoberera emizannyo egya buli weekend n'okubeera nti bali updated eyo yo weeri full kit terina buzibu so Kifampa badde njagala nkubuuza akabuuzo kanene kuba obudde bulinga obutulirira empinga
akabuzo kenjagala okubuuza nti omanyi administration ya wano buli guild abaddeko twagendayo fene tumwebuuzako ng'aba sports nti nno oba otunidde n'atugamba administration eno si nnyangu ya kukwasaganya kati gwe bukodyo ki bw'ogenda ogikubiramu basobole okukola ki okufuna ekintu kyo njagala okwongera okikkaatiriza nti gwe omuyizi ali atulaba ng'oli wa Mutesa One University naawe ayagaliza Mutesa One University ebirungi olwaleero amawulire amalungi gali nti Mutesa One University egenda kufuna omulundi ogusookedde ddala omukulembeze w'abayizi afa ku bayizi era afaayo okulaba nti abawa ekyo kye beetaaga nze okukolerako mu institutions ennyingi ez'enjawulo kimpadde experience nti institutions ezisinga zibeera ne pre-planned budget gye baba bakola omwaka mu mwaka nga tegunnaba kutandika so ebiseera ebisinga buli lwovaayo ne programu eyiyo tekisobola kubeera nti bajamendinga so kyoyina okusooka okukola kwe kubeera nti okwatagana ne institutions eziri wabweru gwe ng'omuntu nezisobola okuyambako okubeera nti otuukiriza ebyo abayizi bye beetaaga bangi mugenda kulaba posters zaffe ezo institutions ez'enjawulo ze tugenda okuteekako ziri willing okubeera nti ziyimirira naffe mu bukulembeze bwaffe okutuukiriza eddoboozi ly'abayizi n'obwetaavu bwabwe era tukkiriza nti ffe abagenda okufuula Mutesa One University eyagaza era vibrant university. Bw'obadde oyogeraawo ozzeemu ebibuuzo kumpi byonna byembadde nnina so n'olw'ensonga eyo ndowooza ali eyo alaba MRL TV ya Canada Sports Penalty ali contented ne information gy'osobodde okuba nga oleeta naddala gwe munabyamizannyo so n'olw'ensonga eyo njagala nkoyo eddakiika nga emu bbiri osobole okuba nga obategeeza ekyenjawulo ekiriwo kyogenda okukola byonna omalirize ndowooza nate tukwerekereze neyanzanyo ssebo era nga mukama wange bw'ogambye nja kwongera nze okukkaatiriza mu ddakiika zange ezebbiri nyongere okukkaatiriza abandaba eyo nti ffe abagwanidde entebe eno kubanga ffe tulina obusobozi ne bwe munaakwata omukulembeze ne mumuwa obuyinza mu kaseera kano ng'era agenda yita mu mbeera y'emu MRU because bangi bagamba nti administration tetuwa ssente but then tugenda tambula bwe tutyo era mpaka ddi so olwaleero gwatulaba njagala okkirize nti Kifampa Lawrence ye musajja ow'ensonga ye musajja agenda okutuusa ku buli kyewosinga okubeera nti weegomba okutuukako mu university eno entertainment tutunuulidde sports sector tutunuulidde cultural galas okubeera nti tuzongeramu amaanyi ebyensoma waliwo ekitongole kye twakwataganye nakyo kyabadde kirowooza nti kyo kiyinza okutuwa obuyambi mu kubeera nti baimprovinga leadership skills mu baana era bo bagamba bali willing okubeera nti batufaasaganyizaako tetukuze buza